Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumo mbasindikira obumo, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe ebiti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda eyeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo obutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Nsaba okisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo bw'obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Tunakwera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri amayembe amazadde agatudde mu kitangaala. Nsaba tukole ekikkoowe ekyabulamu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya obutamanya, era mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya. Kwata ku mutima gwo oliize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo ly'ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda, ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti ggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe kkubo, yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bweti: tubalamusizaako ab'emikwano, tubaagala nnyo nnyini ddala. Abaagalwa, okuva olunaku lwe mwazaalibwa muzze muwandiikibwa mu bwongo bwammwe okusobola okubeera nga muwanga ensi eyo gye mulimu. Abaagalwa, buli we mweyongera okubeera nga mugabana ebifaanagana wamu n'abalala, buli kinnoomu ku mmwe mwesanga nga muyina enzikiriza zammwe ezitafaanagana na z'abalala ezibawanga ez'obuntu, engeri obulamu bwe bulina okuba, mbeera ki gye musuubira mu bulamu, na kiki kye muyagala okubeera nga mutuukiriza mu lugendo lwammwe. Abagalwa, enzikiriza zino ze zibawa amaanyi mu ngeri emu oba endala, oba ne zibateekako ekkomo mu ngeri emu oba endala. Abaagalwa, kikuwa akakisa mu mbeera emu oba endala okusobola okubeera nga ggwe kennyini weeteekako olugo olw'eddembe lyo n'essanyu lyo eri abalala. Enkuŋŋaaniro z'enzikiriza zino ze zitonda ekyo ky'oyita ensi oba gye muyita reality. Abaagalwa, kino si bwe kyali buli kadde. Kigera bwe wazaalibwa wajja era n'osobola okubeera nga owulira okukoowoolebwa okwo. Omubiri gwo gwajja nga guwandiikiddwamu engeri gye gulina okubeera nga gweyisaamu gwonawo n'okweyubula. Gwajja nga gusobola okufuna kiki kye gwetaaga okuviira ddala ku mmere, empewo n'ebyo byonna ebibeera bikwetoolodde. Wajja nga weekweseemu enkola ez'obutonzi nga omanyi engeri y'olina okukulamu, gy'olina okwewonyaamu ne gy'olina okwezza obuggya. Omubiri guno y'entegeera eya nnamuziga yo era nga kye kikula kyo era nga munda mu gwo mulimu kye muyita omusaayi n'obusimu obwo obukuyamba Okusobola okubeera nga otegeera buli kitundutundu ekiri mu mubiri ogwo. Ekifo ekimu mu mubiri gwo we kibeera nga kiyina obuzibu, omubiri gwo guyina amagezi okutandika okubeera nga gusala amagezi okwezza obuggya n'okukolaganira awamu okutereeza ekizibu ekyo. Era omubiri guno we gubeera nga gumanyi wa ow'okutereeza, gutudde mu bbanga n'embiro, era nga buli kiseera gudda buggya nga guzinira wamu n'amaanyi agabakuumira mu bwetengeredde mu kuyimirira. Mmwe ng'emyoyo muli balamu, era ng'ebikoowe byammwe bye byamagero ebikaalakaala n'obutukuvu obw'omubiri gwo ng'ekyombo ekikaalakaala n'obutukuvu obwo bukutuddemu. Segera abagalwa, naye kati ke kadde ab'emikwano mutandike okubeera nga muwandiika ebyombo byammwe oba emibiri gyammwe. Ke kadde mutandike okubeera nga muwandiika emmeeme yammwe. Ke kadde ak'okusobola okubeera nga mumulisa amayengo agawandiika omubiri gwammwe. Abaagalwa, okuwandiika kuno si kye kintu ekibeerawo wabweru wammwe, nedda. Buli kiseera kibadde munda yammwe, nga newankubadde waliwo ebintu bingi nnyo ebibaleetera okubeera nga bibasikiriza wabweru wammwe, naye mu nkomekkerero buli kintu kyonna kiwangibwa okusinziira enzikiriza ezo z'okkiriza ne zigattaganyizibwa eri ensi yo ey'omunda. Sigira omwagalwa, buli w'otakkiriza kubeera nga owanga n'okuwandiika emmeeme eyo oba gye muyita mayindi yammwe, abalala bajja gikuwandiikira. Sigira omwagalwa, osobola okukkiriza empandiisa ey'ekito eyakuwandiikibwamu nga amazima, oba osobola okugikyusa. Osobola okuwuliriza ekyo ky'owuliriza ku mawulire oba nekyolaba ku social media n'okitwala, oba okwemulugunya ku kyo. Mu biro byonna nga oyita mu kiruubirirwa kyo ne wa gy'oteeka essira, owandiika emmeeme eyo n'ensi yo. Oyina okulondako wa gy'oteeka essira, oyina okulondako wa gy'oyagala okubeera ng'obulamu bwo bugenda. Ebiseera ebisinga mugamba nti mwawandiikibwa nga muto, nga mukyali bato, era nga kituufu, naye mu byaddala yemmwe abaasobola okubeera nga mukkiriza enzikiriza ezo ne zikkirizibwa mu nsi yammwe ez'abalala nga muyita mu birowoozo, mu bigambo ne mu bikolwa. Kino kyabaleetera okubeera nga mulaba endaba y'abalala n'efuuka eyammwe. Abamu ku mmwe mu busirifu mwegugunga ne mwesalirawo nga mmwe. Abamu ku mmwe mwalaba kye mwalaba ne mulondako nzikiriza ki ze mwetaaga, ze muteetaaga ne muzeggyamu. Abamu ku mmwe mwabeera balabi ne musalawo ki ekirina okubeera nga kifuuka endabirwamu yammwe ku biki bye muddiriŋŋanye mu lugendo lwammwe. Ensi eyawabweru yalabika ng'eyabawandiika, naye mu nsi ey'ebuziba ebatuddemu yemmwe mwasalawo okukkaanya n'empandiisa eyo era ne mwewandiika. Naye amawulire amalungi gali nti w'obeera nga toyagala mpandiisa eyo, osobola ogikyusa, oba toyagala puroguramu eyo, osobola ogikyusa. Kitegera, w'obeera nga toyagala mbeera ya kukaddiwa n'akubeera nga okendeera mu maanyi, osobola okutandika okuddamu okwewandiisa n'enzikiriza endala. Kitegera, ng'okozesa ebigambo bino wammanga ti osobola okukikozesa oba okifiirwa. Osobola okwegamba nti nkula nga ngeziwala mu bulamu bwange, era ndi wa kisa eri omubiri gwange n'emyaka gye nnyina. Era osobola okwegamba nti omubiri gwange gugezaako okuŋŋamba, era nga neetegese okubeera nga nguwuliriza gusobole okubeera nga guwonyezebwa. Abaggalwa, tetuli wano kubagamba ki kyakukkiriza, naye tuli wano okubeera nga tubasongera kiki kye mulina okubeera nga mulondawo. Nzikiriza ki ze mulina okubeera nga zibawuliza empulira ey'okwewa amaanyi n'okubeera nga muwanirirwa ebiruubirirwa byammwe, ate ekisinga mu byonna ze mpulira ezo ez'okwagala. Abaagalwa, enzikiriza zammwe buli we zibeera nga ziri bumu wamu n'okwagala, y'engeri ey'amaanyi egenda okubeera ng'ekosa ensi yo. Buli lw'oyongera okubeera nga owa essira n'amaanyi empulira ezo ezikuwuliza okwagala n'oziteekako essira, omwagalwa, n'enzikiriza yo ekutuddemu etandika okubeera nga naye ekula. Katwogere ku mbeera ey'okukaddiwa ng'ekyokulabirako. Omwagalwa, buli kiseera buli w'obeera n'empulira ey'okwagala n'oddiriŋŋana ebigambo bino wammanga nti nandiba nga neeyongera okubeera nga nkula, naye ate ebintu bitandika okubeera nga bikkakkana. Era osobola n'okwegamba nti ndi kitonde ekitudde mu butakoma, era nga nkyali mulamu neekuumira mu mayengo aga bulamu geebonge eri omubiri gwange, nsobole okubeera nga nfuna ekyo kyonna kye neetaaga, era nga ngawanirire ku lw'obulungi bwange obwawamu n'obulungi, obulungi bwange obusukkulumu n'obulungi bwaffe obwawamu ng'emyoyo. Omwagalwa, weebuuze kino kikuweereza? W'obeera ng'oli mulwadde, osobola okwezzaamu amaanyi mu kifo ky'okubeera nga oliikiriza embeera ey'obulwadde. Bw'ebeera nga empulira etudde mu kwagala, osobola okugamba nti omubiri gwange gumanyi engeri gwe gusobola okubeera nga gwewonyaamu, kubanga buli kiseera gubeera gwezza buggya. Kye weetaaga kwe kubeera nga buli kiseera weewa amayengo ag'okwagala n'okuwummulamu. Wuliriza mubiri ogwo gwetaaga ki, gulabirire. Buli w'onaagulabirira y'engeri gye gugenda okubeera nga guyanguwamu mu kuwonyezebwa. Mu ngeri emu weebuuze kiki ekikuwuliza okwagala eri ggwe. Buli w'otandika okubeera ng'ogamba nti wakyawa abantu, tosobola kubeera ng'obeesiga, at least kambeere bw'omu. Omwagalwa, gw'owuliranga ebigambo ebyo bikuwulizanga amayengo ag'okwagala. Omwagalwa, osobola okusalawo okwogera ebigambo nti munda yange nina akafaana akannyamba okusobola okubeera nga ndi bumu wamu n'abo abali wamu n'amayengo gange, ate abatali wamu n'amayengo gange ne babeera nga bandiwala. Oba osobola okwegamba nti siri wano kubeera nga nsanyusa omuntu omulala yenna okubeera nga njagalwa, nsobola okubeera nze. Nsobola okukkiriza obulamu bwange bukyuke n'ebyo byonna ebinneetolodde. Nsobola okubeera ekitonde eky'okwagala ekyo kye ndi ne nnondawo okubeera nga ntambula eryo eddemeezi lye nnalondako era eriri wamu n'omutima gwange. Omwagala, weebuuza ebibuuzo bino. Nzikiriza ki ezo ezikuwuliza okubeera nga weewa amaanyi, okubeera nga wenyiikira mu kwagala n'okubeera nga woyingiwala nga ggwe ekitonde? Abaagalwa, abantu abamu bayita mu mbeera ebanyigiriza mu bulamu bwabwe. Naye ebiseera ebisinga obungi bandiba nga bayina enzikiriza ze bayina mu nda yaabwe mu kadde ako. Era nga kisobola okubayamba kasita bafuna enswagiro mu nda yaabwe okusobola okubeera nga batereeza ebyo byonna ebibatuddemu nga baluŋŋamizibwa ekyo ekitudde mu nda yaabwe. Abalala okusobola okubeera nga bakozesa enzikiriza ezo ezibawa amaanyi ne balondawo. Kiki ekikuweereza era ekiriikiriza emmeeme eyo n'omubiri gwo mukadde ako? Kigera omwagala, wandiba ng'olina ebirowoozo n'enzikiriza mukadde ako ku kiki ekikuwuliza obulungi. Nebeera n'ekiruubirirwa. Beera n'ekiruubirirwa okubeera nga weerabirira omwagalwa. Okukoowoolebwa kubeerawo. Naye ye ggwe alina okubeera nga osalawo okuwuliriza okukoowoolebwa okwo. Abaagalwa, mu biro eby'emabega, ebiseera ebisinga obungi mwayogeranga ye. Mwayiga okubeera nga mulabirira abalala ne musanyusa abalala, kubanga mwalowoozanga nti mu kukola ekyo kye kibafuula okubeera abaana abalungi. Naye kati mwandiba nga mutegedde nti mukooye mu kadde kano okubeera nga buli kiseera musanyusa abalala nga mmwe temwesanyusa. Osobola okusalawo okugaana obutayamba mulala mu kadde ako n'osalawo ne weebaka. Osobola okugaana okukwata essimu kasita owulira nga toyagala gikwata. Ye ggwe alondawo. Ebiseera ebisinga obungi bangi bennyikira kasita batagoberera kwagala kw'abalala, naye ate bo ne batalondawo ki kye baagala. Kino kiva mu mpandiiso zammwe, naye musobola ozikyusa nga mwogera ebigambo bino wammanga nti mpa ekitiibwa obulamu bw'omuzimu gwange n'ekitangaala ekintuddemu. Mpeereza abalala nga ntambulira ku bulongo bwange obutukuvu obuntuddemu. Buli we nneerabirira mbeera ekirabo eri obulamu. Seetaaga kubeera nga mbeera n'empulira yonna ey'okwennyikira kasita mbeera nga nneerabirira. Ndi muntu mulungi, seetaaga kubeera nga nfuna okubeera nga nfuna omuntu omulala yenna okukiŋŋamba n'okukinfuula. Londako kiki ekikkaanya wamu n'omutima gwo. Ebigambo bino biwandiike wansi w'osobola okubeera ng'obirabira buli kadde, biddiriŋŋane. Twala akadde ddamu owandiike buli kaseera enzikiriza yo. Lemerako era omanye nti ojja kukikola era kisoboka. Tegera abaagalwa, ekyo kye walabanga nga si kirungi oba nga kikunyigiriza, ojja kulaba nga kifuuka ate ensi yo empya. Yemmwe bawandiise era yemmwe abawandiikibwa. Yemmwe muwanga enzikiriza zammwe oba ze muyita ennono zammwe nga musinziira ku ndaba yammwe, empulira yammwe, kye muwunyiriza ne kye mukwatako. Naye bino byonna musobola obikyusa ne bisobola okubeera nga bikkaanya wamu n'obulamu bwammwe bwe mwetaaga. Okuddamu okwewandiisa kyetaagisa omulimu, naye waliwo ebintu bingi nnyo bye musobola okubeera nga mukozesa, nkola nnyingi nnyo z'osobola okubeera ng'okozesa, era bantu bangi nnyo abasobola okubeera nga bakuyambako okubeera nga weddamu okwewandiika. Mu ndaba yaffe abaagalwa, okulondawo enzikiriza empya eyo ekuwa amaanyi era okuweereza era ekuwuliza okwagala nti osaanidde, kyetaagisa okubeera nga osalawo nga ggwe okusikiza ezo ezitakyakuweereza mu biro bino by'olimu. Katonda akuwa omukisa. Tukwagala nnyo nnyini ddala ife bajjajjaabo mbu amayembe amazadde era amalungi abatudde mu kitangaala. Atenderezebwa agulumizibwe okitaffe Ttonda ne Maama Namugereka abanga obuwangwa obuwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akume.